Gonga Akis, Kajubi Matton, abantu baffe omwenda okuli musiri David ne bannaabalala baleeteddwa wano ku Buganda Road Court ne basomerwa emisango egy'okutaataaganya oba okwefuula ekitagasa kye bayita common nuisance era nga emisango gino bagyegaanye era oluvannyuma omuwaabi wa gavumenti n'ategeeza nti okunoonyereza kwonna kuwedde wabula ensonga z'okubeeyimirira tezisobose olw'ensonga nti engeri gye babaleese mu bwangu abantu 18 ababeeyimirira babadde balina empapula zaabwe naye nga tebannaba kuzookyamu ate nga kkooti yeetaaga empapula ezo zibeere nga zookyeddwamu efuneko kopi ne state attorney afuneko kopi so olw'okutereeza embeera ey'okufuna kopiz ez'enjawulo omulamuzi n'agamba tajja kulindako kabalimandinga paka nga 10 Oktoba bajja komawo ensonga z'okweyimirirwa kwabwe zitunuulirwe bulungi ng'empapula zonna zimaze okwokyebwamu.